Yes, all right. Nyongero kwebaza gwo mulonje ekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletera buli update yonayo neba yakagwawo mu East Africa wamune gwanga Uganda. Ku mulundi guno tukuletedde ebigambo bya Ssaabasumba Lwanga, ebyasembyeyo eri abakkiriza nga tannaffa. Ebigambo bino jukira byabadde bikonera ddala ddala gavumenti, era nga bangi beebuuza nti omuntu eyabadde omulamu ku lunaku olw'okutambuza ekkubo ly'omusaalaba, ki ekyamuviiriddeko okufa? Kakati no waliwo audio enkambwe efulumye nga erimu ebigambo ebyo byonna byabadde aweereza gavumenti, bye yakoonye gavumenti olunaku lw'okutambuza ekkubo ly'omusaalaba. Tetumanyi oba bino bye byamuviiriddeko okufa oba waliwo engeri endala yonna. So nga sinna kutuusaako ODN enkambwe, nyongera okujjukiza nti teweerabira okusubscribinga, teweerabira okukoona mukadako okubanga ofuna notification eya buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Audio wuuyo mwewulirizeeko gwe kennyini nnyini. Tetusaba okulembeza b'eddiini kwe kulaba nti Katonda yatutonda kukola birungi, kwagalana omubulamu buno. Abo naku bira omulanga, abo bonna bakola ebive, obutemu obususse, obulyake, obubbi, okuwayiriza, byonna ebi byonna bye tumanye bigenda mu maaso, ffenna tuzukire Mukama waffe Yesu Kristo nga tukola ebirungi, nga tujjukira amakulu g'omusaalaba. Yesu oyo yafuna azuukira atukuze ebirowoozo byaffe, atukuze emitima gyaffe, ate wamma atukuze n'emirimu gyaffe. Nga nkuzaako emabega, jjukira nti Dr Cyprian Kizito Lwanga yali mulamu ddala ddala ku lunaku olw'okutaano, era y'omu ku bannaddiini abakulembeddemu okutambuza ekkubo ly'omusaalaba, era nga yali mulamu ddala ddala. Yabadde yeegattiddwako ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda ng'onono ye Dr Stephen Kazimba Mugalu, omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kityo Luwalira n'abalala bangi nnyo nnyo ababadde beetabye mu kutambuza ekkubo ly'omusaalaba lino. Kati nono ebigambo ebivudde wa Dr Kazimba, tufunyeko interview naye, naye okusinziira ku bigambo bye agamye nti Dr Cyprian Kizito Lwanga yali mulamu nnyo nnyo ddala ku lunaku olw'okutaano, era baasiiba naye, era nga yali yasiibye ng'alina na kusibulukuka kawungeezi. Mu ngeri y'emu agamye nti Ssaabasumba Lwanga yabadde mulamu ddala nga talinaako wadde ekimuluma, era okufa kwe kuleese eddibu ddene nnyo n'ebibuuzo bingi nnyo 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 nnyo. Okufa kwe kuleese eddibu n'ebibuuzo bingi nnyo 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 nnyo, Dr Kazimba we yagambye, kuba ye yasiiba naye ku lunaku olw'okutaano nga batambuza ekkubo ly'omusaalaba ng'omukulu ono mulamu ddala ddala. Era ku lunaku olw'okutaano ODN yafulumye ebigambo bino, yabyogera ku lunaku olw'okutaano lwennyini, ng'era yali akoonera ddala ddala gavumenti. Kakati nno abantu bangi basigadde bakyebuuza ekyavuddeko Ssaabasumba Lwanga okufa. Jukira nti yabadde mulamu ddala, so ebibuuzo bingi nnyo nnyo nnyo.